Kale nze Sonko Muhammad tuli Bukunja bayita Bukunja si ne finally jajja amaze n'atukkiriza tuberenga omwami tumutwala jajja omwami tugenda mutukuuma bulungi ne tusaba addeyo mu Kampala yongere okuyiya sukali kati nga waweereza kyembadde nsaba jajja nze Sonko Muhammad ndi muzukulu wa Kisolo bali njagala ngambe tunzikiriza ngende naye tutandika obulamu bupya ate jajja nzikiriza mukunte kale wuyo kakweka haga akomwami omukyala tomukiriza kuwa haga omwami ajja kusiga sirimu jajja yogedde kakasensi nti alina sirimu yamuluma mukunja jajja yogedde ebyama omwami omuto kusiga namusuna naye mu Kampala mulwala na bintu bingi mugenda nimwogera ffe bwe mukyalo naye mwe Kampala mulwala nnyo. Kale nze Sonko Muhammad ndi eno bayitayo Bukunja si tutambudde obedda nziyambako ya update si tuvudde bweyogerere ntuyita seta mukono wantu ne tukwata Kataso road tujja paka Kisoga ne tuwera ntujja paka Nkoko Njeru obedda nonye wali enkoko ne bangame enkoko bagikoona ne tuyitawo ne tuweta kulidda essi obaje bayite si ku mwalo so nze Mukunja wuno musinkanye nze ne tiimu Dr. Katiko ne bouncer we Mr. Kadole in the background era ndikayofu okulaba nti Mukunja anva naye eno sawa zino ziri mu 7 zigenda mu 8 ziri mu 8 in fact samana ne dakika 10 netwagala Mukunja tugende naawe tudde Kampala tuyo obulamu fenna zinyagala odde ku TikTok tandiko kola TikTok ngaye walingako bikumaleko stress then twagala tudde ne mu studio twagala tetwagala utandika okudamu okole music wo kati abayimbi bo nga ba Spice Diana nga ba King Sabana ekola upon you we bachogera ekola upon everyone yali mukwano gwa Mukunja muje mukwasaganyizeeko mumwe collabo muyambeko mu bya music abalaba bakwasaganya nze kati ngenda kubeera side eyo because I'm very sure music asobola okujjako stress ne bya lyokolanga ku TikTok abulamu dde mbutambule uwo ne byumutanya bina kimanyi bijja kugwa ne tudde Kampala so ekiwakana mukama wange tugende Kampala kye tunaalyako kyonaalyako tunabeera fena kimanyi mbanga tini nnyo ojafuna opportunity ezisinkana mikwano gy'abayimbi muna bagala okulaba ku Mukunja wali Kampala mutukoneko mumulabeko mubuuzeeko ne walwa abayimbi bemanyi bwewayirangawo nnyo omubiri King Saha bakutwalako ne mukomera yakava mu concert King Saha musajja wuuno gyali bako omunyiga yimbe line 2 mukayimba mukole mwenna Spice Diana Alan Cruz dayo yo mugambe ko manager Rojo no musajja wa mwetu mukwasaganyizeeko zinyagala abiko byali mannamakulu atandika obulamu obupya biri abiveeko kulwanagana n'abantu bakulu kugira tutandika obulamu obupya nze I myself nyaga tutukire mu studio nze njakola kwa artist oluyimbo lunasooka tuteke ku TikTok tutambule waluzinga account ye yaddala wangambako ne tutandikira artist ku account endala ya King Shiba wiri tukyuseeyo oba tufuna account yo no bulambo tambule bukoleki bugende maaso ayagala ogende bwe lukube kyenkwanjulira Staff Favor Uganda company joyinza okubeera tengo itambeta agabola n'abalenzi ogenda okuba ekyo emitala mayanja wasomako tewasomako ina passport batalina basolo kuyamba kukubeera ng'ogifuna beetaaga bawala n'abalenzi abawerako ogenda okuba ekyeyo emitala mayanja kulongoosa kuweereza mmere mu restaurant kwaniriza bagenyi okukuuma ne bakadaama tebabeera bidde kuba ku namba y'essimu 0740 67 26 oba ennamba ya MTN 0764 17 45 Staff Favor Uganda mujje tugende tuyiye. I'm very sure nenja kwebaza abantu je kyatandikide wa Balista Timo yakoze live nga kwendi nabuza sobola okujja okutuukirira nga nine simu zensobola okuba kupaka lwenzi kuze wane wamwe newo mu banange wala banange mulabe telina masanyalaze telina kantu konnae yeno obukunje wamwe jajja jali ampulira mu nyumba so nejajja basazi tebali yeno kweri Antoni yeyita Omukunja atasera so nyagala tudde Kampala muganda wange tuterenkanye obulamu ffenna opportunity ziri Kampala so mbadde nsaba tudde Kampala
tugende ne katiko ne kadolera nazinga ekifo kyo mu kiri mu motoka ne Balisa Timo thank you so much Salimo Wekata thank you Babs thank you n'abantu abalala bonna bisinza kubeera nga njogera mannya ababaddeko abakikwasaganyizza buli omu kyakoze okulaba nga mukunja addamu essuubi stress kimanye ejja kuggwako obulamu bugenda tambula thank you so much especially Balista Timo n'abalala gye tubadde ku live ez'enjawulo mukulu Kabaata muna TikTok fraternity muna mwebale nnyo mwebalire ddala so blaza wuno nyaga tukomewo naye obulamu butambule ng'oyayuuya gwa tuwadde ebyokulya by'amenvu ate gwe tewalidde nalidde naye musanze twebase kale bannange so thank you so much katulabe ekiddako inshallah